Mwana ono mwasuzeyo mutya mwenna abatulaba amakya g'olunaku olwaleero? Katusuubire mwasuze bulungi. Lunaku lwa mukaaga, ennaku z'omwezi ziri 15 omwezi ogwokuna, olunaku olw'enkya gy'emisinde gy'amazaalibwa ga Ssaabasajja Kabaka. Gwatanaba kubeera ng'ofuna omujoozi gwo, dduka misinde, jangu wano ku Terefayina, agula omujoozi gwo ku 20,000, osobola okubeera nga weetaba mu misinde gino. Tojja n'akakadde, ekyo kikulu nnyo. Tojja n'akajoozi akakadde, ojja kuswala, kubanga ogw'omwaka guno ogwawukana n'egy'emyaka egiyise. Kale n'olwekyo mujje tudduke. Ssaabasajja yasalawo omulamwa gw'omwaka guno kulwanyisa mukenenya, tutuuke 2030 nga mukenenya aweddewo mu bantu be ne mu ggwanga Uganda okutwaliza awamu. Nze Florence Nampijja ku BBS Terefayina kwoli program ebeera Ebyokyaku Weekend. Tuze n'ago amawulire agabadde mu wiiki. Ndi n'omwana tu. Ate olina akagoye kali ke buwandazi bwogenda okuddukiramu? Akaki? Obugoye buwandazi bwogenda okuddukiramu, naye ate tombulako. Sisobola. Bantu mwekyusa. Sisobola kubulako. Wabundeetedde noŋŋamba same buno bwegenda okwambala. Bunaakola. Kati ate ogenda obwambale, nkulaba nga oli eri mu bavubuka abeeru, tokyusa. Obuzibu bwe kubeera mu bavubuka beeru. Tokyusa, Florence. Naye kaakati ogedde ku mpewo. Sooka olindeko. Kati gwe mbeera naawe buli lunaku, nsiiba naawe. Kati obeera nange ng'olimu oba obuntu. Ekizibu buntu. Buntu. Kati oba obuntu bwe mba nkyusa, mbeere mu balala. Tokyusa buntu. Obuntu bwombuleke. Beera naye, togende walala. Fulo kijja twawule. Ekyoko ki? Kale mugamba mutya? Kasita nti muli bulungi amakya ag'olunaku olwaleero, naye ng'enkya ne ffenna tugwere mu lubiri Emmengo. Ekisingayo kyenjawulo eky'omwaka guno, tucelebratinga emyaka 10, emyaka 10 nga tudduka emisinde egy'ekigendererwa. Twasooka ne fisitula, ne tujjawo ku lwa Nalubiri, Nalubiri, sickle cells, ne tujja kati tuutuno tuli ku ki? Tuli ku HIV and Ku AIDS. HIV and AIDS. Kale so yensonga ndowooza ewe bweri. Owoggana olaba esimu ebadde wansi naye Ani awoggana? Gwe. Sooka olindeko nga tetunnatandika. Mbadde mpuliriza ebifa mu nsi ne mu bwengula ebya CBS, gyodamulira n'ekibuuka. Nyina kyempulidde olwaleero. Saimo, ng'oli mufumbo ewa Paatu, nga nange ndi mufumbo ewo. Mufumbo wange. Nga aha, nga Paatu mufumbo, nga kale oli mufumbo, olina mukyala wo ye Paatu, nga nange ndi mufumbo, nina omwami wange, okitegeera? Kakati nonkwana, kati mukunkwana mu nnyumba eyiyo, n'ofunako ekisenge ekimu n'osimamu, tugite ttano, eh? Mu Luganda omukutu, nga guva mu kisenge kyewuwo ekika tugambe ekibeera ekyabagenyi, ne kigguka mu kyewange. Otyo. Kaakati nga bw'oba oyagala okunda nga tuteesezza tulabagane, oyita mu mukutu ogwo n'ontuukako. Ati kikyogezaako kugusa binyumira. Just ha. nkunyumizaako nti kanyumidde. Kaakati bba wange akomawo nga agudde buguse, twategeddeko, kumbe gwe omukulu mwoli mu kumwekanga, ogira oti, ogira oti n'obula. Musajja ne yeebuuza, oh, naayiseewa, abadde muntu oba oba muzimu? Oba muzimu. Nakera nakera nakera, talaba musajja. Bw'aseetuddewo ekitanda kyabwe N'asanga ekkubo. Ekkubo. Kati n'akozesa obuvumu obungi n'ayita mu kkubo eryo limuggusiza mu nnyumba ya Antonio mu kisenge, era asanze Antonio nga bw'omanyi wakatuuka wenna wenna Ng'aweekeera. Oweekeera. Ah, kyani kya Antonio kyani? Naye abasajja ate obwezi bubututte Ogwo mulimu. Ku level ndala nnyo. Ogwo mulimu.